kola ekitabo ekyo olunaana okubaamu ensobi gye yakola ki gye yakola abange kyonna tukikwate tukyokye era tugambe nti nno tekisomwamu ekyo kulwaki oyo amanyiddwa yakola ensobi eno n'eno ibnu lqayimu kyaliko bw'abanga munna sunna ayagala sunna atema bid'a ne banna bid'a ng'akoze ensobi tetulinnyirira kitiibwa kye walwaqi'atu fiihim n'okutandika mwana wattu okubanokola n'okkuba ebituli mu bitiibwa byabwe allah byeyabawa naddala okubanga yabasitwa neirimu agamba ibnu lqayimu alayhi rahmatullah fahadhani tarafani abantu abo ab'emiteeko ebiri baliwa omuteeko guli ogugamba ntugenda tutwala amakulu buli kigambo kyonna ekyomumanyi si nsonga dokita waffe kyayogedde kikootaganaani n'ekigambo kya allah nomubaka alaihi ssalaamu fe tugenda tutwala kitwale n'omuteeko guliwa ogugamba nti no fe omumanyi yenna banna sunna wonna waakolera ensobi byonna byonna tubikola ki tubizingako ne tusuula eri ne tumugobako n'abantu olutasomwako agamba ibnu lqayimu alaihi rahmatullah nti abo ab'emiteeko ebiri jairaani ani lkasidi mwana wattu mbufunze babeera baabuuka ekigendererwa amakulu baba basobezza mu ntegeera yaabwe gw'oggamba nti dokita kyanaayogera kyonna si nsonga allah kikulaze nga kikontagane allah kiyagala nombaka alaihi ssalaamu tutwala butwazi n'ekyo kye baaliko abasalafu abaakulembera nti tutwala butwazi la oba okoze ensobi naye badokita baffe abomulembe guno batuyambe naddala ffe abayizi baffe baabwe baleme ate tufuukira kikemo kyakubeera nga tutunula mu bumwa bwabwe oluvannyuma lw'okuba nga tebatulekeddeewo kyakukola okugyako butunulamu oba tuli bumu kuba katuyina ekikemo ekyazze mu ddiini eno ekya think tank ekyani think tank nti wane uganda twetaaga okufunawo abamanyi abenkanankana umar bni lkhatabi radiallahu anhu ubashirukum banna uganda mbawa amawulire agessanyu oba tuli bumu mbawa amawulire agaki agessanyu nti nebe munaarafuba na mutya ne musoma qur'ani buli lunaku nga mugimalako emirundi lunaana ne alkutubu sitta ne mubisoma namadhahibu alaimma bonna bonna ne mukola ki wallahi temugenda kufunamu mumanyi atuuka ku daali ya umar aga amawulire nga bawanga gaki gassanyu nebe munaarafuba na mutya temugenda tutuuka ku ddaala lya umar ke kabe kakukoota ka umar tewali agenda kukatuukako mumu si kubamalamu maanyi mukole bukozi kyemulaba nga umar radiallahu anhu yakikola ng'akijja kwani ku muhammadin sallallahu alihi wasallam naye okumala ebiseera ntugenda kwekanakanaani kalla wallahi kyakijja kubaawo haulaai aqwamun abo bantu ikhtaarahum allahu azza wa jalla lisuhbati nabiyi allahu azza wa jalla yabaronda bemulaba abo abubakar umar uthman ali n'abalala bonna abawangala nomubaka alaihi ssalaamu ne bamugjako amazima ne bagataasa emisaayi gyabwe ne giyiika allahu azza wa jalla huwa allazi ikhtaarahum allah yabadonda wafaddalahum anna n'abafuula bakitiibwa gye tuli tewali agenda kubasemberera tewali agenda kubasemberera olunaku allah liyakoonamu sitampu n'agamba nti radiallahu anhum waraduu anhu allah yabasiima nabo ne bakola ki
tomenye kanto yagala kweka na Umar. Byonna byosuubira okukola tokolaki? Tomenyeka. So dawe gamba twagala Allah mu Uganda muno atuwemu abamanyi abatuuka ku ddala lyani hadha dawa dhaif dhaifa. Nyenda mwana wattu ogenda okulaba ng'ekitwogeza ebyo byonna oba tuli bumu kulwanirira bika la ilaha illallah, kulwanirira kulaba nga tufuneyo omumanyi ategeera obulungi obuwangwa bwa Uganda oba tuli bumu n'empangala z'abantu ba Uganda asobole okutulaga nti kisoboka nansubuga okufumbirwa. Nono tekikkirizibwa nsubuga kola ki? Kuwasa nansubuga. La ilaha illallah. Awe tusinga think tank Allah tusasire. Allah atusasire. So amthalu haula abafaanagana bwe batyo wa in kanu min ahli al-ilmi sinsonga balimba manyi be boogera ekikontagana n'ekigambo kya Allahu azza wa jalla alwajibu alayna ekyetteeka gye tuli al akhdhu kwekwata okunywerera kwekyo Allahu azza wa jalla kyeyogera nombaka alayhi ssalaam ebigambo byabo ne tubibalekera. Njagala buli bwe njogera ebigambo bino ojjukire we twatandikidde nti byonna be twogera tutegeeza baahlu sunna ne baani abaagala sunna ne banna sunna abatema bid'a ne banna bid'a. Yenna atayagala sunna ne baahlu sunna ayagala bid'a ne banna bid'a nga alayhi madahiru lbid'a aliko obuvu bwaki bwa bid'a wa alayha yad'u nnas nga ku bid'a okwo kwakoowaira abaki abantu nga alayha yuwaali waluadi ku bid'a okwo kwayagalira kwatamwa mu bigambo byaffe tayingiramu kuba hadha afaanagana bwatyo la karamata lahu. Agenda maaso ibnu lqayimu alayhi rahmatullah n'agamba ebimu tugenda bibuuka agenda maaso n'agamba ibnu lqayimu alayhi rahmatullah mu bigambo bye nti mwana wattu wala munafa baina hadhaini lamurain liman sharaha allahu sadrahu lilislam. Ensonga ezo ebbiri zannyonnyodde maaso si nzibu za kutegeera nakugatta. Mwana wattu eri Allahu azza wa jalla gwe yayanjula ekifuba kye mwana wattu eri amazima eri obusiraamu naye wa innama rajulain biyinza okuba ebizito mu maaso babiri jahilun bimiqidaari laimmati wa fadlihim eri kimbuyege atamanyi kifo na bunene bw'abamanyi muffe abamanyi baffe Allah basitudde madaara au jahilun bihaqiqati shari'a obanga mwana wattu tayina kyamanyi ku butuufu bwaki bw'amateeka g'eddiini التي بعث بها رسول عليه السلام الله عز وجل بيسنا بيوك محمد صلى الله عليه وسلم ناقينا ما سنقا قام نايمو أنا واتو أتنوري إلا فايو أجزاكو كوو بد اكتغير الدينين منتغيرين توب نوكو بيرنا إنصاف مو أنا واتو يسانقا أن رجل الجليل asanga nti mazima ddala omusajja ow'ekitiibwa allazi lahu fi lislaami qadama mwana wattu ayina ettaffaali lyayongedde ku busiraamu qadaman saalih wa atharun hasana ng'ayina kyakoze eki ayina step gyatadde ku busiraamu gyayongedde ku busiraamu ayina n'obuufu obulungi biidhinillah wa huwa min alislaami ahlihi bimakanin nga mu busiraamu n'abasiraamu ng'ayina ekifo ky'ayina kad takunu minhu alhafwata wazalla kisobokera ddala nga bw'omutunuulira ayina mwana wattu we yagwa mu nsobi abaako ne we yaseerera
هو فيها معذور نيندا وابا يقوى موسوي ويسيرلا نقبول ياهو أوي وإكستوز بل ومأجور الاجتهاد أتنغو موسو سانغا إيرا جيندا كساسورو الله جيندا مو إمبيرا أروكو لفو مناكوي فلا يجوز أن يتبع فيها شبا تشكري زبوا كبيرا نغتم قبيرا موسوي يجابا يقوامو ولا يجوز أن تهدر مكانته وإمامته ومنزلته من قلوب المسلمين ولا يجوز ساتيرا مونغريمو تتشغواني دي أن تهدر مكانته وكبيرا نغا موانا واتو اتفوش اتشمي نيبوا تشجيواو وإمامته نوبو كريم بزيبوا وبنيني موي ومنزلته نتفوش من قلوب المسلمين وكبيرا نغا تتشسيمورا مبيفوبا بيابا يزي أبا سلام ولوينسو بجابا يقوامو منسونغا كونسونغا زديني ساتنغا موانا واتو بتمروندورا نغا وياسينغو كرونغوسا نوكوبا نغا بإذن الله يوفق بريا مزيما ويوانجي وكسينغنسو بجابا يقوراتي جابا يقوامو جمالتنا شابتين اشتكا يتولي كغبر الله عز وجل نمبك عليه السلام تيتي من الدوير يا بسلام بنا القول قول الله اتقام تاني والدين ما شرعه الله عز وجل على لسان نبيه جليت الدين يو الله جاب يا قرش جياتولا ديرا جياتولا لكفون غايس تقول مرواني ومحمد صلى الله عليه وسلم شنيت جانجا شكون تغانا نيتو موانا واتوني ندرانغا شينا انجرجا شينجي للموين زكريزا اتشابانغا ندى اتشابانغا ندى نيا الحمد لله الحق دائما منصور اما زينبانغا يونا موانا واتو غتا سوا والدين مسونا ساك الدينينو mwana watu elikoru komea echo tucheba liza Allah echo tucheba liza Allah mfundi kilansa wa Allah wa azza wa jalla amu wali mwafi amali kumazima amanyeze Allah kulake amanyeze achini imbawa amu ya desanyu tibi idhili nawe wakuteba nyeleze jala kuwachi bita niso kutege elekeka Bita nisokona chi. Okuteke elekeka. Odaba sisaba kabo na avayo. Nina akona yate? Nyaya garo kwewa anako. Chite genza bita nisokona chi. Okuteke elekeka. Kati auwe nyini. Bikini lila. Ama manji bapetisaba Allah batunyeweze. Kutur Adam senja lisaba Allah mwenyeweze. Wesongeno. بإذن الله نابا لنبا نابا كبتاو ونوزيو سنغا تيمون جلي يمفا بقو بردا فتغيريك فوشا بوي نيشتي وشا بوي انتلا الله باتو سكر نياكو ونابا بابا بويل الدمون سبي فتنوري لي لونجي بيابوي بإذن الله اي سبي زابت قولتي تولمزي فورانغا انسونغا اي بزا كبوزين دارو no kubera nga tubagoba tubasimura mu bifo bya abasilamu ababashomako subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh